Wiiki ewedde Bannayuganda bangi bakozesa omutimbagano okwanika abamu ku bakozi ku kisaawe ky'ennyonyi Entebbe olw'okubasaba ekyoja mu miro okubakolera ku mpapula ezibafulumya eggwanga. Mu butambi obwafulumye waliwo n'abakyala abalumiriza abakozi abasajja okubasaba omukwano okusobola okubayamba. Nangamba boarding passes zo nazisikayo bwati mu kadinisa naziyuzamu nangamba tambuloddeyo ewammwe. Abamu naddala abaali bagenda okukuba ekyeyo bategeezanga bwe baakalubirizibwa okufuluma eggwanga olw'okulemerera okusasula enguzi eno. Nakaaba amaziga. Newankubadde kizibu okukkiriza emboozi zonna ezaalabikira ku mikutu gimugatta bantu abakulira ekisaawe ky'Entebbe baliko enkyukakyuka ze baakola okumalawo obuzibu buno. Mu nkyukakyuka zino mulimu abakozi bonna okwambala yunifoomu okuli amannya gaabwe, abakozi okugaanibwa okubeera n'amasimu ku mirimu, abakozi okubeera ne densite ezibaweebwa ekitongole ky'ennyonyi, okwongera amaanyi mu kulondoola emirimu, abasaabaze okugoberera ebiragiro naddala okukwata obudde, ssaako okukubiriza abasaabaze obutasasula nguzi. Engeri Bannayuganda gye bakozesa mu social media kisobola okuyamba awantu ewalala wonna wonna. Bantu bazze nga beegatta ku nsonga ez'enjawulo okukozesa social media okukyusa ebintu. Emu ku yo ya airport. So I'm so happy. Lwakuba ekibuuzo kiri nti bwebanga etuuseeyo bino bye batugambako nti nno tugenda tereza kino ne kino bisobola okubeerawo okutwala ebbanga. Kati abatunuulira ensonga za social media bagamba engeri ensonga z'ekisaawe bwe zaabunye eggwanga okuyita ku mikutu gimugatta bantu kyandibadde gavumenti ekyokuyiga nti emikutu gino gisobola okukozesebwa okuleetawo enkyukakyuka eziyamba eggwanga. Zaatusanyusizza nnyo kubanga zazze mu kiseera nga gavumenti ekiseera kiwanvu ebadde etulaga nti social media oba emitimbagano gino mibi nnyo era gyetaaga kukola ki ku ggalo era ne Facebook ekyali ku muggalo. Bantu batono bagikozesa abali ku VPN. Naye kyatulaze nti bw'okozesa emitimbagano gino mu ngeri y'obuvunaanyizibwa oleetawo enkyukakyuka. Alan Sempala Kigozi owa Unwanted Witness aludde ng'alwanirira eddembe ly'okukozesa internet n'obuvunaanyizibwa agamba social media bwe bwogerero bwokka Bannayuganda bwe basigazza nga n'olwekyo balina okubukozesa okutuusa obubaka eri abakulembeze n'ab'obuyinza. Kubanga kati si kyangu tekyayi kyangu ab'ebyobufuzi okuŋŋaana okuwa ebirowoozo byabwe. Bannabyabufuzi okukuŋŋaanya abantu bajje mu kifo kimu bajje bawe ebirowoozo byabwe babitwaleyo mu parliament oba eri ababakulembera. Kati twasigaza mitimbagano gyokka lyekkubo lyokka Bannayuganda lye bayina okubeera okwenyigira mu bufuzi obw'eggwanga lyabwe naye n'okugjayo ebibaluma gye babeera babirage eri abo ababakulembera. Singa teguwadde mutimbagano, singa abantu bakyabajjako ssente, ebiroto by'abaana bangi bifudde Entebbe. Ffe tubeere nga tuteekawo evidence era twategeera nti waliwo ekiwamba abantu okuva mu mawulire social media ne new media. Abantu abamu abaali basobola ne bakwata bu video abantu abayaaye nga bali mu motoka ezitaliko namba tebambala uniform tebalina kiboogerako nga bawamba Bannayuganda ne tubiraba mu videos. Yesara Birete akulira ekitongole ki Center for Constitutional Governance Uganda agamba obuzito obuteereddwa ku bakulira ekisaawe ky'ennyonyi Entebbe okutuuka okukola enkyukakyuka kiraga nga Bannayuganda bwe bakyasobola okukozesa obuyinza obaweebwa ssemateeka okuleetawo enkyukakyuka eziyamba eggwanga. Ssemateeka waffe mu akawaayiro akasooka egoogerako bulungi ntamaanyi gonna gali mu bantu ag'ebyobufuzi. Mbakubira omulanga temusirika ate temuzikiza. Bw'olaba ekikolwa ekikyamu kwata akavidiyo kateeke ku social media oba ku mukutu guno gwa media empya kagenda kutambula era tekyetaagisa kunegotiatinga n'abo abatulugunya eddembe lyaffe. Guno si gwe mulundi ogusoose Bannayuganda okukozesa omutimbagano okuwakanya embeera. Kyalabibwako ku ndagaano y'emmwanyi gavumenti gye yakola ne musigansimbi Pineti ne ku kiteeso kya gavumenti okuwaayo ebiriro bya Murchison ssaako olutalo olw'okutaasa ebibira nga Bugoma n'ebirala. Wabula ekyebuuzibwa oba enkyukakyuka ezikoleddwa tezibe za kaseera buseera. Edward Muhumuza, NTV. Okuwuliziganya okutunda bizinensi